Yes, Pro Gen Media atebyo ebyomukulu Bobi Wine okusazibwamu wali ku Cavendish University okubanga atemwa tutakkirizibwa kusomerayo mateeka nga odazi ziva mu bakulu ab'enjawulo ate kyaddaaki byeyongedde okulanda n'okutabuka. Bobi Wine ono nakuwadde olunaku lw'eggulo story ng'atemwa tuya applyinga era ne bamukkiriza agenda atandika okwenrollinga asome akuguke bulungi mu mateeka ate naddala mu ggwanga lino erya Uganda. Naye ate mu mbeera y'okubanga yatandise era twamulabye ku university abasajja batandise omusimbira amakuuli nga balagira ddala omukulu oyo wanaasoma amateeka tuyinza ate okifuwa nga tukizza munda. Olaba yasomayo ku katono wali ku Harvard University kakosi kaali ka period ntono nnyo ate mwa tunaaba nga yayiga ebintu ate buli omu byeyali tasuubira nti asobola okuyiga era kwe kusalawo naaba nga ate essaawa zino akyalumya ati bwabulwa omutwe. Ne bagamba nti wanaasoma amateeka ate n'abeera looya omugundivu ayinza obutabako we tumudda era kwe kusalawo batandike omusimbira ekkuuli aleme kusomera wano mu ggwanga erya Uganda kkoosi eyo ey'amateeka nga baagala afulume olumatu asooke abulire attention ne pressure ey'okuba nga asomera ebweru kozi cost ziba zompitirivu okuba nga facilitating ate nga agala ekintu kya concentrating ako constantly on a daily basis. Era mu mbeera eyo Bobi Wine ye ng'omuntu kyaddaaki yalavuddeyo n'alagira ddala nti bino bakola bya bwereere, teri ayinza mulemesa kusoma ku Cavendish kubanga n'ekisooka Cavendish si ya ggwanga lya Uganda, it's an international university, so baba bagezaako okubreaking a protocol etambulira mu universities naddala zino ezikola ebigezo ebya Cambridge n'ebigezo eby'enjawulo. So mu mbeera eyo Uganda teyina lukusa luyimiriza Bobi Wine kubanga ate asomera awo amateeka ge era nga onjogerera essaawa zino yeemukakamu era talina buzibu bwonna yazze yasome kkoosi eno yeyongere okumanya yeyongere okubanguka mu bintu eby'enjawulo kwegamba ye ng'omuntu asazeewo ye investing ye nga ye investingemu knowledge of being a lawyer. Pro Gen Media.